5 okuva ku lunyiriri olw'omukaaga ng'akyali kumpi. Omubi aleke eri omukama, ajja kumukwatirwa bw'agamba, ng'eggulu bwe lisuulaganye n'ensi, ebirowoozo byange ku byammwe. Ebyo essomo eryokubiri. Nze Kristo anaagulumizibwanga mu mubiri gwange bulijjo, ne bwe mba omulamu ne bwe mubiri kye kikira omugaso. Mbulwa kye nnonda abooluganda mukike twanyiza kimu. N'afulumeera ku ssaawa nga 11 n'asangayo abalala abayimiridde muteeko kati omwami asooka n'oyingira eggulu njagala mukubireko ku bagole baffe bano bazza eri omukama, era omukama agenda okubawa ebirungi bingi ebyomubiri n'ebyomwoyo, mukulike ennyo. Kati n'abamu babakwatidde ennuku, abantu bazibu. Ayagala okugenda mu ggulu wanika ku mukono. Abasoma buli sande mwe mwekka mumba mukuba engalo, mulata okuba engalo. Abamu bakikoze bulungi era tebazikukira. Kati nga mbasabira busabizi namwe mweyongere. Mbasabira busabizi mweyongere. Omukama mugeze si oba mugezeeko. Ogenda ayi mukama alipate nkugeze naye kale kati nja kugezaako kaŋŋende. Ate bw'ogenda n'obeera generous, n'otoola n'owaayo, kubanga oluyimba lutugamba ebyo byempita ebyange byani njigiriza okukola ki hadde lugenda lutyo oluyimba. Ffe tubizza obujja tubeere abakristu abannamaddala, tunyweze obukristu bwaffe obw'enkokkonjeru, ng'enkokkonjeru eyongera okutinga. Teri kumutiiza okugjako ffe gwe nange nga twewaayo ne tuweereza omukama. Ate tebanga akujja ku mulamwa, eddiini gy'olimu yeeyo entuufu, yaviira ddala eri ku kristu. Layini eri eki, layini zirimeka emu nekutuusa ku paapa. Kati nova ku layini eyo n'ogenda ku birala. Eno eddiini yokka omuli amasaakalamenti, wukarisitiya onoogasanga waawalala. Ate bali ababalimba baddawo ne babalimba basooka kumanya bizibu byammwe. Ebizibu biki ebiri mu bantu, biki ebiri mu bantu ennaku zino? Bayomba, abakazi bakuba nnyo abasajja,
nga batandikira ku ekyo bw'ogenda kale mumaya nsaba omukama gw'amaanyi osobola okuba ali ku musajja akuba omukati amala kulaba ffe tetuyigiriza ekyo omukama kyaba atuwadde era basooka kusoma wano masomo gali prepared by Rome papa yagategeka sinze ge bampadde papa gampadde ekigambo bakisalako busazi keeping vigilant kubeera active olijja baga nti mwegendeze keep vigilant oba tomanyi kadde omukama waana akuyitira keep vigilant be active bana baali ku mirimu bonna baali vigilant bayimiridde baagala kukola baali tebeebase naye abantu bangi nnyo simanyi oba mukulu bwana mukulu ne bafaaza bano bonna buli sande bafuna abantu abandiko eri abantu abali wano nga ku kereziya bajja kgenda nga bumuze leero abalimu abali wano butya mwaka gujja gugutandika mwajja kuko Easter na leero nandi bagambye mwandike ku mikono naye mujja kunimba temujja giwanika naye omuntu atasoma omutunula ne ku maaso n'omulaba kati waliwo benda byawo keeping fit eddiini mu Bulaaya eweddeyo eddiini mu Bulaaya eweddeyo kubanga abaana tebalina kwe balabira abaana tebalina kwe balabira nti omuzadde ayagala okugenda okutendereza omukama nti okutendereza omukama kirungi okugenda mu misa kirungi abaana tubawa ekyokulabirako ekirungi omukama ne bwanakuyita ku ssaawa ey'omwendo bakiti ojja kuyingira ggulu kasita oba nga omulimu gwe ogukoze bulungi kwe kugunjula abaana obulungi Katonda alibaweera bakola obulungi muyimbe mwenna baleka kutaayaaya togamba nti omwana abadde mu school from Monday to Friday kati akoye yeebake muleka agenda atendereza omukama abaana mbaweere baweereze nga buno we buli muno mwe tujja okujja bufaatha mwe tujja okujja obusista mubaweereza bano babeere kumpi n'omukama beegombe essala mu maka zaggwayo wakiri mugende muzisange mu kereziya naye abantu tebakyasoma eddiini nesigala etya mu nsi ne kanyu imagine bwe nange kati lowooza bulowooza singa tewaali ddiini omuntu okwata bukwazi n'otuga butuzi ensingo n'ogimenya tuwuliramu guilt eddiini etuyamba okubeeramu nkumpisa bw'ogenda ne bakuyigiriza Kristo n'akuyigiriza omuntu n'addamu ak'obuntu eddiini ekuyamba okubeera omuntu bwagwamu ak'obuntu afuuka ki nsolo omwana ono ogutimatima owulira ogutimatima nga kwansolo luli bwoba omukama alikwatako n'agamba naawe sembera bwoba owuliriza bulungi evanjiri ya leero yandibadde ezzaamu nnyo amaanyi abo batadda bakusembera tebajja mu misa abamu kakali obudde nga butuuka owa takisi ng'afa ng'agenda mu ggulu nga bamuwa ekifo ssebo mu ggulu teyagenda mu muliro bamuwa mu ggulu ng'atuula mu kifo kisaba eno bamuwa n'ebyokulya emwenya bw'owa ente ebiwata ente eyo emwenya nga webale nnyo
ekyo tekirinaako ka buntu mumwenyeeko n'omuntu ali awo ali musungu awekenye okumwenya okuzeka ka buntu okwebaza ka buntu omugogo gumu gwokka gumu waakiri gumu wengamba waakiri gumu oyinza okuleeta 2, 3, 4, 5 naye waakiri gumu era ekisomesa ekitaleete mugole wano awo tunaaba tugudde dro omugogo gumu era ekyo ndowooza omutambuzi waffe omukulu kyajja okgenda nakyo mwaka ogujja tujja nja kusaba abakulembeze abanalondebwa n'abakristu ffenna nti bwe tulonda tuba tutandika ekisanja ekipya nolwekyo ekisanja ekipya kijja kutambulira mu mutima ogw'ekereziya gwe tulina kati. Omutima ogwo gugamba tutambulire wamu sinodalite, tutambulire wamu nga ekereziya. Ekyo kitegeeza nti buli omu alina okukola ekyo kyasuubiddwa okukola. Omukristu omwereere akola ekimusuubiddwamu okukola, naddala ekyokwerwanako okulaba nti atuuka ku mmeeza ya komunyo. Ekyo kikulu nnyo kuba twagala buli etukuŋŋaana okuza Ukarisitiya nga ffenna tutuuka ku mmeeza. Ekyo tukikoleko tuleme kugayaala nakulowooza nti ebyange tebikyalino ffe tubiremesa naye ffenna tusobola okutuuka ku mmeeza. Nolwekyo tukikoleko ate abakulembeze bwe tuba tulondeddwa mpulidde amaloboozi nga gaga nti akituguddeko bugwi bane wiiki eno yitako wano ku ofiisi oba tuukirira omusomesa oba omukulembeze gw'olina omugambe nti ono waggumbuli. Tuli baggulu tugende tuwa ekyokulabirako ekirungi nga tudduukirira omusumba waffe. Kyotoola manya nti omukama tajja okulekerera, ajja kukuddiza mu ngeri gy'otosuubira. Nolwekyo mbakubiriza twongere okusonda n'amabaasa tugaleete tugakomyewo nga mazito enaffe tuzitowe sande ejja zitwagala tugenda awo nga lungi okugeza mu 2022 ate ne 2023 batisimu tubatiza abaana 1397 mwekubireko mu ngalo abazadde. Komuni embereberye abaana baali 792. Matrimoni wano etakoze bulungi tulina emigogo 6 gyokka n'amalala bwekatyo gatambudde. Abasomesa era beetaba bulungi mu kulamago kwabwe emunyonyo ne mu musomo ogwategekebwa ddinale ya nkokkonjeru ekiyindi. Ekitongole ky'abakyala